Bobi Wine abuuse munyonyi oba mu motoka akubuuka bino ebyokwebuusa byatera tugamba nti twebuuse yebuusizza yene gudde n'atagenda yisingira oluvannyuma lw'okufuna akasimu nti ekisaawe kwabadde agenda okukolera olukuŋŋaana lw'okwogerako n'abawagizi ba Nuupu bakigaanyi okikoleramu emikolokolo ng'egyo nnyini kyo yagaanyi yagambye saagalako mikolo era bwatyo n'amukubira ku last wano ng'ateekateeka okusimula n'amugamba nti owaaye ojja kufuna wantu wala neeza ekisaawe kyange sikyagalako mikolo era ye ng'omugezi naye neggula n'agamba nti eno wadde ekisaawe si kya gavumenti eno gavumenti yeebikoze kubambwa ajjukira ne lwe yasabye kololo n'agamba nti ayagala kukolerayoko mikolo gya Nuupu okuweza emyaka ena nga bajjaguza bagikole kololo ne bamugamba nti kololo eri mu kuddaabirizibwa naye atalabayo emikolo emirala bwe baddaabiriza bw'alabayo emikolo emirala kale agamba nti kyandibanga ddala bagiddaabiriza kololo bayinza okuba nakiba lwaki Bobi Wine okugenda ewantu kiraga hoteeri zonna ziba zijjudde ebisaawe ebibeera bokuti wabayo emikolo mingi no Bobi alabika muntu wa mikolo kyetubuuza olina ensonga zino weyagala ozambusa zisukeko wano nedda mbuuza ne nkomba mannyo nga nze omuntu kuba kiraga mwana ye buli bwagenda babeera bizi ayogeddeko ne bannamawulire mu kibuga Mbarara ng'agamba nti okubagaana ekisaawe eyisingiro tewali njawulo nakyali Kampala ku kisaawe ky'ekkololera nga badde nkugamba wabula agamba nti Nuupu yeewandiikira abantu mu ttayimu yawandiika ebbaluwa ng'enaku z'omwezi mwenda naye era bakugamba nti wadde muwandiise in time kituuka ekiseera kino ne bakikugaana ate muno poliisi yaddemba okugamba mbu tetulina bukuumi busobola kukuuma ggwe taata bagamba nti zenna bakanyama bange nedda bakanyama nti bo basinziira ku bukuumi bwabwe gavumenti eyina obukuumi obwayo so okusinziira ku kyosaba basobologa nti tunnabwetuba n'omuntu waffe ena afudde gavumenti yeba mulagajjalidde nga bamusse nga tewabadde obukuumi bumala yo webeera oza nti buli omu yeemukuuma kitegeeza gwe tusanze nga bamukozeeko ebikyamu egavumenti yeberaabaawo ekibaddewo kiba mu butanwa kati bandeka obulaba waliwo n'amasasi oluusi agayitawo mu butanwa awo wenyini Bobi Wine waayogeredde ebigambo bino mu butanwa alina ebigambo byayogedde mu butanwa naye olunaku lwaleero tugenda isingiro tubadde tulina kuba ne rally nene mu kisaawe isingiro naye batukubidde olunaku lwajjo ne batutegeeza nti babatiisizatiisizza era abadukanya ekisaawe ekyo ne batugamba tebasobola kuteeka mukolo mulala gwa byabufuzi kutali gwa NRM mu kisaawe ekyo ne bamaliriza nga batugambye tebagenda tukkiriza mu kisaawe ekyo newankubadde twali kusasula ekisaawe ky'ekkololo nga twagala kujagulizawo emyaka ena egya NUP naye nga bwe baze batulemesa ebisaawe ebirala byonna unfairly twawandiise abaddukanya ekisaawe ky'ekkololo airstrip batugambye nti waliyo okuzimba okugenda amaaso n'olw'ensonga eyo tebajja tuwa kisaawe naye muze mulaba nga wabeerayo emikolo wiiki ewedde ndowooza wiiki ewedde oba ennaku ntoneziise wabaddeyo omukolo gwa Museveni nkakasa ne wiiki ejja oba akaseera katono mu maaso wiiki ntono mu maaso wagenda kubeerayo emikolo emirala wagenda mu maaso n'okuweebwa abantu abalala okukolerayo emikolo naye NUP bweba eyagala okozesawo bwe bagamba nti bali mu kuzimbawo ekyo kyongere obbalaga bantu ki abatufuga kyongere n'obbalaga lwaki twetaaga kyenyi owadde okugamba nti namuki owaaye nga tubuddeko ono byabaddeyo emulugunya Bobi Wine agumizza abantu n'agamba nti eggwanga lyonna bw'anaakwata obuyinza omuntu gw'atagenda kuttira ku liiso y'omubbi w'amajja bano abalala mwandibaabaako awo ne mwejira muti naye omuntu abba ssente ne bw'abba olukumi nga lwa gavumenti tagenda mmunyigira ku liiso erayo omuntu gwe boogera mbu yabba ssente naye sinamuwulira bw'avaayo okwogera tasobola kwogerako ebyo byamula lwa social media singa wabaddeyo ba minisita oba emupinga yakyogera ogamba kale naye omuntu ayogera nga bulooga omubulooga dini lwo asaava bulooga yes obadde omuyita ki munnamawulire dante professional ani akulimba yafuuka bannamawulire bakola ebyo akola ku mukutu kye akola namukutu kye gwe bayita vite mukutu gulira sesitibaire kyejo kyetugamba nti kati oyo bulooga omuntu munnamawulire aba ne bwino nayeebuuza ku bantu n'interviewing ono n'afuna ne the other side omanyi amawulire bagamba ofuna saidi eri nayabikola kati saidi yafunye ani ayogera ku ssenyonyi kubanga waliwo aba akakiiko bangi akakosa sooli mwe yali lwakitabuuzaako omu kubona amutuwa mu interview nti wuno agamba nti kituufu baazirya
anti esu. Oba wuna agamba anti yali mukakika kunena alabanga ole bitatambula mu njatu weko omuba babiri ayina go yagambi ngani go bawayo milioni ya 10 anti amutulage amuleta ayogera anti yagambi agenda biwayo mu agenda byebiki ekibintu byagenda nange nyine solo kugamba saa zino ngenda nange kumufunanga talina ya deki ebyagenda buli omwa bisobola oy katumala kula bad Bobby Wine nga agenda okogera agenda okogera kusonga zina. I also want to debunk the lie that the regime has always been pushing in Western Uganda, saying, ha, Bobi Wine wafuka president, abatali baganda bagenda kugobamu, abanyankole bagenda kuwa nobu, abanyalanda bagenda kuwa nobu. Temugamba we nafuka president, ingenda kugoba first lady. Temugamba we nafuka president, abana, first lady, bazade, bajakuwa tebache aliba anabange. Choka mwenafuka president, mwenja kuwa temuchari bako domi bangi. Mwenja gade nganchari yala, nganchari mubanda. Chikeza mwenja kunja gala nyunga ni president. Nange mba gade nyunga. Nga sena vena president, jatewe na vena president. Era bantu mwesa ni Uganda mufuwe, mwena venga mfuka president. Nange mwena kumira chaka vini nyonyonyonyonyonyo. We are a different generation. We don't want to live in the past. And I want to send confidence to all the people, not only in Western Uganda, but all people from different walks of life, especially those that don't belong to our party or that don't politically associate with us. We want freedom for everybody, and I want to guarantee safety for every Ugandan. Chija kubacha njawuro, nobody has reason to fear, nobody has reason to worry. Nayo mubi should have reason to worry, because we shall not condone corruption. We shall be against corruption. We shall be against wrongdoing. Unabia fuzi tuaba guam. Baba ne ati. Katua joba weozako. Chiringo mtu kuveri bana. Bani magenze. Sinali ya kumere. Hacho bo yogera wa solide chitu. Fira solide. Kuja hunga waluwa jigaba. Nyo mtu raja kutu. Ayogera watu sinali ya kumere. Afune chokulia. Afune chokulia. Hakata mtu yenea kwa jana yogu. Abaya gale chimi na chofuzi chona chizye chimuronde. Wali chimuweyo chalia. Kasomu raba. Uwa muli mubaro. Uwa muli ukuredi. Uwa muli uwa. Muli namu entertainment show. Yayo gira simu nabi abufuzi abaina cyanonya kajoranga bonna bwekenge aha kasobanga oyogira nyo simu nabi abufuzi ungeri joli abaina cyobara nonya ashi simanyi naye ndabo oyogira bwogeze kadage nkwekengera bwekeze ngaye nyanyo anonya acha oyogira simu nabi abufuzi anya mubuziza anya mutadde kuninga anya mutadde kalamba anya mutadde anya musuza kutebuje. Omuchate muziba mubula mubu wali omukulembeze omu buli yawuli angayogera bwato ngagati oyo njara ye muruma.